ekiseera evening drive kyekutuusizaako Agomuddwaniro. Emiranga, emizinga, okwesaako n'amasasi ageesooza buli wozza amaaso omusaayi gukulukuka. Ku weekend twafunye amawulire ag'okuba nti Bongereza n'Amerika balwanye bwezingirire okulaba nga bataasa emmeeri z'ebyamaguzi ezitambulira mu liyanja libata Red Sea, era badde bakuba ebikompola abasajja aba youth okutereza ensonga. Wabula okusinziira ku chief negotiator ali mu nteeseganya zino ezitambula, agambye nti mu Red Sea emmeeri ezitambuza ebyamaguzi okubikuba bijja genda maaso okuba nga bikubwa olw'ensonga abasajja aba youth bagambe tebajja kupowa. Jjukira nti ebyokulwanisa ebisinga aba youth bakozesa biva mu ggwanga erya Iran. Jjukira nti bakomanda babiri ba youth weekend enye gitukubye amabega batiddwa, naye nga bo bagamba tebajja kulekeraawo. Bano nno bageza kuwolera ggwanga okulemesa amaguzi okutambula lwa nsonga bagamba nti Amerika ne Bungereza n'ensi endala zinaggwa dda zeesibidde gwa nagamba okubanga zikoma ku Israeli okuba Palestine, kandi n'ensonga ne bagamba nga nabo bajja gootaanya ebyenfuna. Obusajja buno bweyambisa zi drone okuba n'okuba nga batangira emmeeri za Amerika okuba nga zikola ennumba. Twagenza okuziwungizikawo mpolampola nga emmeeri ya Amerika abasajja bagiwambye, so kati Amerika naye ekola bwezingirire okulaba ng'enunula emmeeri yaayo. Bo Abayisirayiri abasirikale basse Abapalestina 30 mu West Bank, era nga bagamba nti bakyayongera maaso n'okuba nga bakola ebikwekweto, kitambula bulungi nnyo. Ate munange Uganda bw'okusinziira ku UN report bagamba nti amaka ga Isirayiri agasaanyiziddwawo era ne gatwala abantu mu kubundabunda gabulirako ddala, era mu mbeera eno Isirayiri naye yeyongedde okusaanyaawo amaka g'enjawulo ga Palestina, era nga bagamba nti amaka 602 mu West Bank nayo abo nabo bali mu kubundabunda beeyongedde. Amaka gaabwe agasinga 602 gamaze dde okuba nga gasawanyizibwawo. Yo China evudde negamba nti okwewala ekintu kino okuwanvuwa, kubanga bw'owulira nti Irani mwekiri, Yemen mweri, kubanga aba youth gye bava, aba Hezbollah abali side za wali mu Lebanon nabo mwe bali, ate baganda n'amawanga agamu ag'Abawarabu gawagira ekintu kino naye mukasirise. China evudde negamba nti wabeerewo kwogerezeganya okulaba nga ekitta abantu kikoma mu Palestine okusinga ddala mu Gaza. Eno nno munnange Uganda mawulire tufunye olunaku olwaleero, abasirikale aba Isirayiri beeyongedde okuba ebikompola kwotadde n'okuwamba abasajja bano aba Palestina be bagamba nti ba Hamas, okono kwotadde n'okulumba ebifo ebikuŋŋaanirwamu abantu ne babikubako bomu gatakono bamasasi, awo nno n'okulemesa abantu okutwalibwa mu malwaliro, kwotadde n'obbamu emmere n'amafuta okuba nga gatuukayo n'ebirala bikozesebwa. Kino nno kiyinza okuba ekyobulabe eri abantu abali mu Palestine. Bagamba nti abakadde batandise okutondoka nga bebafa, ate Isirayiri erina nnyo omuze ogw'okutta abakazi kwotadde n'abaana abalenzi. Kino nno kiddayo mpaka mu Bayibuli, abasajja abo bakikolanga kuva dda era kati bakizzeemu. Kino nno nakibagamba dda nti okusaanyawo abakazi gattako n'abaana abalenzi kwe kwewala bano okuzaala ennyo, kulaba nga bayinza okuzaala abantu abawera saidi zawali mu Palestine. Nno ne balemesa enteekateeka z'Abayisirayiri. Abasajja bano aba Hamas bakuzza mutwe nga mmale, bakyalemeddeko, bagamba ekiba kibe, tujja genda maaso okuba nga tulwanagana paka last. So awo nno we tuyimiridde ku lutalo olwo, era tujja genda maaso nga tukutegeeza biki ebinaagenda maaso. Tova ku NBS Radio